Dawaso Emmanuel muri mutya mwebale nyo kubanga mtu goberera katusubiye muri bulungi nyo amwina batumi ndoko je musinzira mwebale kadeke muwayo mwebale nyo mwebale ddala ngutumide ko mukuru Robert Nsubuga oli abudabe ndabira mikwano jo jonna bomulaba lifestyle obagambe Emma abatumide yes mwina batumide Rose Constructions kuziro musanvu munana munana bakuzimbira enji bakubira plan ya zero msavu munana munana chinana munya savu mwe mchenda mutano bakuzimbira bakubira plani renovating enju yabanonyeko Betty Nambos yageze maso nokuyingira Kenzo na Mulumba. Betty Nambos yagambye Rema ne Kenzo nagamba anti Rema mutekewe teka nolukomera ku Kenzo Kenzo alekerawo okudamu kwogera ku linyalyo agambye Rema itaba namateka obateke olukomera ku Kenzo kyekisoka nga achikukutiza ku nsonga zoli omuchara oli Jennifer Lopez agambye nti wabango musajja yakuchawa okwawuka na kwa mwe Kenzo yasinze okufunamu Rema tonda kufunamu ono omuchara yogedde ensonga alinga senior bino tuzenga byogero ku maisero bayakopya Nambozi zange yagambye kisoka okubale mwe okwa ne Kenzo Kenzo akozesezza omukisa gw'okwawuka naku ekisoko kufuna sente ekyo kimu Budu agenda ku social media ina kuogerako afuna likes afuna views afuna maulire akuwambye ko buli kimu privacy yo najitutte Budu agenda kuma na complaining olwo mwana buli kimu akikutwalako okusiza kupeti Nambozi yagambye nti Kenzo akosisa omukisa gwa gwe omukisa gwa okwa okana ne Rema kukubira mu nyimba 3 okuli bichuka okuli tweyagale ne semyekozo ennyimba ezitambude ensi yonna ezifutse hit Oyo bigambo bya Jennifer, ebigambo bya Betty Nambos. Zinagamba nti fuwa okulaba nti okunganya bannamawulire bo, bannamateeka abo, muteekewa mateeka. Kenzo bulwana yogedda nga ku linnya Rema asasule. Kubanga erinnya Rema limuyamba okukola sente ekyo kimu, erinnya Rema limuyamba okukola hit ekyo kyakubiri, erinnya Rema buli wali kuwonako afuna public sympathy n'amawulire n'okwongera okubanga yeetunda mu bantu n'okufuuka owaakabi. Ate nga this is true. Kenzo yasinze okufuna mukwawukana kuno. Money wise sente azifunye erinya alifunye sente buli kimwe nyimba aina nyimba 3 bichuka bibawo tuyagale semyekozo zona ziri ku trending so omchalo namugame kigambo kimu mu controlling Kenzo otherwise ekidala Kenzo agenda ku no bufumbo bwamwe kubanga omusajja agenda ku feelinga not secure at all buli kasera nga ulira ex wa kuhitingako ebinavamo no biulira Amugambe kino kigenda kutatanya makago bwe mutakome ku Kenzo tagenda koma bafu na musente wabula agenda ku hitinga ku familia buli kasera buli kasera buli wa uno atoka nokugamba nti olemedde omwana we which is very wrong kati amugambye make sure oteka olukomera nokukomya ku mwaja Kenzo bwe abasazo okwogera ko nga rosa sura bukade wa senta buli wa kwogera ko obukade nga bufuna kubanga obufuki da maulide ekyo kubiri oyino kutasa obufumbo obwo Bawa agenda kufiringa not to what all church soka elinyo legenda hongero kufa mbantu buluwaga mati njagala omwana wange kitegeza gwe mubi wa Makenzo omwana we ebintu bino bino Nambozi abyogedde nga asaga n'ebigambo bya Nambozi bikulu nnyo mwandi badde mu bitekako ekirowoozo by the way Nambozi tukwogera statement zino tamaze gava mugulu ategedde okubanga bigobedde for some time ekisooka bana abantu ba Nambozi amaze banga nga senior munamawuli kimu Nambozi politician Nambozi activist Nambozi critique Nambozi mugezi kitegeza tuna somo embere eno najitegeleza nnyo era agamba bino yabiyogedde ku lwa mchala munne nokulende embere wa mchala munne ekisoka agambya makaga garema ndofumbo pete mulise chua as long as Kenzo chabiyogerako ekyo kubiri Kenzo amufunye munyo sene publicity yabantu ekijo kweninga apunga remo ogudde bigambo bya Betty Nambozi